Mukasambi dono oyinza kubanga omumanyi oyinza kubanga tomumanyi nekyensuubira nti omwami ono olina okubanga omumanyi naddala musajja ono munakadali mu katembatemba wadde nga ekyamutumbula si katemba wala byabufuzi honarebo mukasambidde naddala ku luzungu olwo munabye olwagattamu olubuzaabuza abantu webasinga ddala okubanga bamwagalako zinfulagala ntoddedigita atera nnyo okubanga azikozesa n'ebigambo ebisingako ebyamaanyi ebizitowa naddala mu luzungu nga obanga obwongo tebugatta mangu omutabuti nga byayogedde tobitegedde naye agamuliko siga aluzungu gubula gamuliko onako olwaleero ayanjudde omukyalo omupya gwe obadde tokimanyi mukasambidde yalinako ku mukyalo mabugako awo naye n'agwa ku kabenje omukyalo ono yali mubaka wa paalamenti mu bitundu ebyo eby'Masaka naye bambi yali atambula n'agwa ku kabenje era nga for about 2 years mukasambidde abadde ali singo omukyalo we yafa yamulekera abaana ndowooza nga bw'obimanyi abasajja tebatera kubeera bangu nnyo mukulabirira abaana n'ebikwatagana kubwa ebityo so yabadde alina okweyiya okufuna plan B ey'engeri y'okuyiyamu obulamu so olunaku olwaleero yeesitudde neyeteeka mu ddene okukakana nga agenze Rwanda eyo gy'ajje ekikyala kino bakiyita kisharon akyasobodde okubeera ng'ate ayanjula era ndowooza mu biseera binajjako mu maasoko awo bw'olaba mukasambidde n'ekiwala ekyeru kiwanvu kirina ebintu ng'omanya eyo product gyeyasuubudde okuva e Rwanda mukasambidde agenze okukola ekikolwa kino ekyokuleeta omukyalo okuva e Rwanda nga Uganda ne Rwanda tebakyalinnya mu kimu era ndowooza enkolagana ey'okugenda n'owasa e Rwanda owe Rwanda n'awasa e Kampala ndowooza kinaasobola okubeera nga tekikomyawo relationship ya Uganda ne Rwanda so twagala kubanga tuwozaweza mukasambidde olw'okuteeka ettoffaali eddene ku nkolagana ya Uganda ne Rwanda okubeera nga tukolawo intermarriage eyo osanga ne boda banaagiggula naye nga ekivuddeyo it has been by the way mukasambidde onaku olwaleero akyadde mu maka ga mukyala we mu banyankole bakuyita kuyingira mu banyarwanda simanyi bulungi naye nga kyakoze okigerageranyako n'okwanjula oba okukyala wano mu Buganda so akikoze okwongezako onaku olwaleero oba onaku olwaleero olwessande n'agenda n'akyala era twagalapanga tukuyozayoza maze emyaka ebiri road debate ibadde gena masuka nga tetambula ku mukutu gwa social media nga bantu bagamba myaka ebiri omusajja obeera topa PM nga ekibuzo kyandibadde nti omuntu yandi maze ebbanga ki nga agumiikiriza oluvannyuma lw'omukyala we okufa osobola okuba nga togenda masuka nga ate naawe okubaganya kuno nga ebirowoozo ombuulira oza yandi maze ebbanga ki naye nga amawulire gagali ku podium agatambula kwe kubeera nga ate musajja mukulu oyo afunye omukyala tukatubagaliza ebirungi byereere okuzaala abaana muzaali n'ebikwataganako obwe bityo omukutu sigala nga osubscribe nga ku Seimo official okusobola okuba nga ate ofuna amawulire gafunaganako vegatio apuzira still mukasambidde si kayika abantu abafumbiddwa babawasizza nga babadde baafibwako abantu baabwe juli angoma ndowooza mwe mbadde mugala gatrendinga ku social media oluvannyuma lw'okwanjula ekifaananyi ng'omwami takolaki taliiwo naye amawulire agaali gasingamu omukulu nti neyasalawo n'akolaki n'ayanjula omusajja omupya so life ndowooza eba erina okweyongerayo bagamba afiirwa tasobola kumalaalo so ndowooza kunze nga nze ebeera inspiration oba kibeera kigambo kizaamu amaanyi eri abo bonna ng'obadde ogezaako okumanya how do you move on biri biwedde oli agenze naye olamu obukaali nga on how do you carry on your life again nga ofiiriddwa oba ng'oviiriddwako omuntu wo so ndowooza mukasambidde abeera nga ate abainspiringa bulungi nnyo aba bawadde ekyokukola okuba engeri gyali public figure andowooza oba osobola okumuyigirako n'omanya nti no yes kino kiba kiwedde but still obulamu bulina okweyongerayo teweeyombekera wabula you move on with your life osobola nga ate weeyongere kale sigala nga osubscribinga ku channel eno tukyaba tukugenda nga tubawa updates embaga egenda kubanga ejja mu maaso kaawo batugamba nti Alijan embaga eno yandikyangalanya Kampala era ndowooza bw'obanga waliko mu kwanjula kwa Rema embaga yambidde yandisingawoko okusinziira ku getuwulira ag'omunkuba naye tujja bbanga tubabiwulira nga tumaze okubeera nga ate tubikakasa obulungi kale for now I'm out.